twagala tulabe ebitonotono ebikwata ku Gen.Wilson Mbasu Mbadi alondeddwa nga omuduumizi w'amagye. Ono yayingira amagye mu mwaka gwa 1986. Okuva mu 1987 okutuuka mu 1989 yali musomesa w'ebyamagye e Kaweweta ne Kabamba. Gen Mbadi yasomerako mu ttendekero ly'ebyamagye e Bungereza eriyitibwa Sandhurst. Mu 1994 ono yasomera ku Uganda School of Infantry nga nalyo libangula bannamagye. Mu mwaka gwe gumu ogwa 1994 ono yasomera ku Uganda Junior Staff College. Ono yasomerako ne mu mawanga nga Zambia, Kenya, Tanzania ne Buyindi era nga asoma byamagye. Mu 2001 ono yakulira ebyokutendeka mu kibinja ekyabitaano mu 3 ekyamagye ag'okuttaka. Era ono yaduumirako ekibinja kyamagye ekya 5 mu 7. Mu 2007 yali muyambi wa President Museveni. Mu 2012 yali omu ku baduumizi eggulu. Mu 2013 okutuuka mu 2017 yali Joint Chief of Staff. Yakulirako ebyemidaali okwambala n'edduuka y'amagye. Obumyuka bw'omuduumizi w'amagye yabufuna mu 2017 okutuuka omwaka guno ogwa 2021 lwafuuliddwa omuduumizi w'amagye. Ono alina emyaka 59 era mwana nzaalwa. Yeah, because it's